Buli mwaka ngenda kusomeza asatu muladi ya kabaka ya chabase teke Enkuuka yomwaka. Okusaba abantu wa Ssabasajja kabaka okumala ko mwaka nga basanyufu. Nga mukuke eno kabaka asima na galawo mwaka omukadde. Onagulawo omujja. No mwaka guno ladi ya teke Enkuuka Vimba. Ngekule mbedwa balibai pensing ni Etongozeddwa na korwa lero. Mudubidye mengo. December tugenda kuchima yako wano icho chimanyidwa mbayimbi bonanti chako family ya buli mwaka tubirawo wano tugenda kulaga bulazima robozi na chicho inawo tumaze emyaka ebiri nga tebawo norwechi abawagizi baffe nga njogera kusaidia abagala music tutegese ebintu bingi enyimba nyingi ze mutanala bakonga muli ampuli ya ku radio na mezira wa ku TV ere Enkuuka yo lwale tugenda kozesa omulyango gumu tugenda kozesa omulyango gwa mundeba wano wetuli gokka. Emiryango giri jonna jigenda kubanga jonna giri mu Enkuuka. Soka no mulango ogenda okwesebwa okuyingira era okujja ko ba VIP baffe n'abagenyi ba kabaka bonna bagenda kuyita ku mulyango gwa waguru ogwa wankati. Bwate Lubiri yabazizza abavugirizi bonna abavudde okuvugirira Enkuuka eno. Wamu n'abayimbi bagenda okujeta bamu. Kura CBS nga bakulembeddwa Patrick Mujika bagamba nti basanyufu nnyo okulaba nga begatiddwa kavugiza ab'enjawulo. Eya nasubize Enkuuka eyenjawulo. Teka yomundi guno atengenda kwa ukana kuya buli jjo. Ntino tugenda kutandikira wo kumacha. Nteka teke ni tutandika kumacha. Buli kimu kisimbulira wo. Tetuli konti ato muntu analinda sawa mukaga asmanyi wa kulo sawa sawa muenda no. Banga ndana banaga bagalo kene tubaga. Genda kusomeza asatu mu rumu. Tuba sawa fete ti afegeda kubeera wo. Abachara tubakoleta ku mvili za mwili. Abavujizi nga bakulembeddwa mu kapuli ya sawa mune M10 bebazizza omulamu oguleteddwa mu Enkuuka eno. Ogwo kusimba emiti kuba enteekateeka eno bazze bagiganyulwamu. Bwe batyo ne bakubiriza abantu ba Kabaka okulaba nga beetaba mu Enkuuka eno. Ebyokwenala binyweezeddwa ng'okusinza ku Gabriel Julius. Nguni yadumira ebikwekweto mu kampaani emiriraano akakasizza Obuganda nga bwe batagenda kubaawo omuntu yenna. Agenda gazaako okutaataaganya Enkuuka eno. Operations Commander KMP. Njagala kukakasa abategesi namwe abawagira Enkuuka n'abagenda okujja okusanyuka omwaka kugwako tifenga security wetuli tuli namwe era njagala kubakakasa tugenda kubeerawo guluguru.